Kyayaleera abakungu bazaab'enjawulo bakedde mu maka g'omugenzi Cecilia Ogwal okusibula omubiri gwe nga gutwalibwa ku Paalamenti y'eggwanga okumukungubagira mu butongole. Abooluganda basangiddwa mu maka g'omugenzi Ogwal okubadde Babula Kul ng'ono abadde amuyita Senga Owel Timothy Okod n'abalala bakedde kusaba nga beebaza Katonda olw'obulamu bw'abawadde Ogwal nga wano akulu yeebaziza Bannayuganda olw'omukwano gwe balaze ekiseera kino. That has made our morning quite, the wait has been little. Atuwadde kyetwetwaga okubeera nabyo nga tukula, nga tugenda mu somero. She gives us what we deserve to have. Kulera yeebaziza gavumenti okukkiriza mukadde waabwe okuziikibwa mu biyitibwa bya gavumenti ebijjuvu olw'emirimu amatendo gyakoledde eggwanga. She didn't want to leave anything untouched and she continued working for this nation. She loved Uganda. Ku ssaawa 2:15 abasirikale ba poliisi abakola ku bakungu bafulumizza omubiri gwa Cecilia Ogwal ne gusibwa mu mmotoka ya A+ ebadde ekulembeddwamu kabangali ya poliisi okugwolekeza Paalamenti abako ku mukungu bagira n'abalala. Simagala no bedi lutaleba kusagidwe GULI lino ku Bukedde TV.